Ate ye Dr. Jesse Muyingo ne Minisita Muyingo w'ebyenjigiriza eby'amatendekero aga waggulu akedde ku ssomero lya Nakanyonyi Sss e Mukono okunoonyereza ku ebyo ebyaliwo wiiki ewedde abayizi abali mu bibiri bwe baalya ebigambibwa okuba obutwa era bwe batyo ne baddusibwa mu malwaliro ag'enjawulo nga bataawa. Onalabudde omukulu w'essomero lino obuteekiika mu kunoonyereza okugenda mu maaso. Minisita Muyingo w'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo abitaddemu engatto kugenda ku ssomero lya Nakanyonyi Sss erizzeemu okuggulwawo. Ku ssomero lino wiiki ewedde abayizi abasoba mu bibiri baali emmere egambibwa okubaamu obutwa era baasibira ku bitanda ne liggalwa okutuuka olwaleero. Tusuubira serious business okusoma okuddamu ku mmande. Asookedde mu ofiisi y'omukulu w'essomero Amos Balongo okumusinkana. Balonga nnyodde Minisita Muyingo ebyaliwo nga yalabirawo ng'abayizi baguddemu embiro era omuwendo gweyongera kwe kutemya ku poliisi e Nagalama n'abatwala ebyobulamu. Oluvannyuma minisita bamulambuza essomero okuli ekisulo ky'abayizi abawala, effumbiro n'ebibiina. Akunyizza omufumbi Hassan Kimuju amunnyonnyole ekyaviirako abayizi okufuna embeera eno. Nawanga mama abaana bagamba waliwo prefect baliwo basatu mutwaba wadde emmere erimu obutwa ŋŋamba fena twalidde wanaekyekuwa atuwa obutwa Minisita Muyingo alabudde bannannyini masomero okubeera abeegendereza mu bifo ki na baani ababaguza emmere gye baliisa abayizi. Emmere ereeteddwa efaanana etya? Ne ku masomero temukkiriza buli muntu kuguza baana byakulya. Mubalenga kwegendereza okulaba nti ddala abantu ebyokulya kw'abayizi tutwala nga kintu kikulu. Agambye nti ensonga y'abayizi bano agenda kugitwala mu kabineeti etunulwemu n'asaba alina amawulire agavaako kino okulaba ng'akolagana n'abanoonyereza. Mwenna abenna kyemumanyi ekiyinza okutuyamba okuzuula ekyavaako abaana baffe okulwala, nsaba mukolagane bulungi ne ttiimu y'abakozi ba gavumenti, poliisi n'abantu abalala abali mu kunoonyereza kuno. Abayizi bakubaganya empawa ku kyavaako obuzibu. I think that those food preservatives that they bought, I think they had gone as if expired. Waliwo abangambye mbu ku lunaku olwo emmere yabawoomera nnyo. Kyekituufu kiri nti emmere yo yawooma. Tetwasuubiriza n'ekirala kubanga tebaagala lya lanci. Tebaagala lya lanci. Abamu bagenda ku ttiimu. Babeeramu n'ebizibu ebiranga ulcers. Yamyuka radiso y'Omukono Mike Segawa agamba nti bagenda kunoonyereza ku kubaamu ku bavuzi ba ambyulensi abaasalawo okutwala abayizi mu malwaliro g'obwannannyini. Kuba amalwaliro ge twasettinga twali tumanyi tulina enkolagana nayo nago ey'enjawulo mu kujjanjaba abaana, naye agala ga private tebali tufunye arrangement nago. Tulina okufunayo ba councillors abajja okuba kansolinga nga naffe mu taddeero ledi tubaddeko nabo twogerako nabo okulaba nga tubazza emitima gyabwe ate baddemu basome. Moses Kafuluma nga ye chaplain w'essomero lino agamba nti abaana balamu bulungi yadde ng'abamu tebannakomawo era nga wiiki eno bali mu kaweefube wakubabudaabuda. Era kati kizibu nnyo okugamba nti tubatwala mu kilaasi kusoma nga tetunnaba kuba kansolinga. Mwiki omwogezi wa poliisi Fred Enanga ayogedde bwe batuuse mu kunoonyereza. Twogerera olwaleero abaana bonna basobodde okusooka obulungi, basobodde okufuna ku mmere abaana bano samples ey'emmere abaana bano gye baalya n'amazzi ge baakozesa tulabe oba obulabe bwasibukaawo. Agambye nti misala kyonna alipoota eraga ekyaviirako obuzibu mu baana ejja kwefulumizibwa. Alipoota enzitivu ekwatagana kwekebejja kw'obutwa tugisuubira okufunana entandikwa ya wiiki eno. 13 zezaakayita ku ssaawa emu tugendawo omulamu tukyagendera ddala maaso n'amawulire
agabutikide tova ku Bukedde TV ne Abantebe. Butukuma omugabutikide. Ensitano y'abakirimanyi Ukraine yasingise drone nezikuba ekibuga Moscow nate.